asokere ku kyombuziza nti bannayuganda bwatandika okwekalakaasa mu mawanga ag'enjawulo kinaakola jakuddamu nti kijja kukola wansonga nti okwekalakaasa babeera balaga obutali bumativu alina ekirala bongera okwanika obuzina bwa gavumenti era bambi babadde batera okukikola ebiseera ebisinga abeera ndani n'ekivuddeko South Africa nooza mwakira beera bakikoze naye ekyenjawulo ekiriwo nti kyebalina okukyusa kiri kimu nti ekintu kyonna okukifunamu kuboko kindiringana so kwakati sikirungi kwekalakaasa leero ne mubivaako okumala temuddamu mwaka gujja kyokka tibayinza okuwaayo ebbanga lya wiiki namba z'ennaku nga musanvu ate era kiba kikola amakulu nti abe South Africa bekalakaasa UK bekalakaasa Toronto nga bwempulidde bebagenda bagenda kwekalakaasa kati ensi ez'enjawulo zonna ne zeekalakaasa nekitegeeza nti omuntu bw'aba ta aze mu South Africa ku nsonga ndala asangayo bino ebiri e Canada bye bimu ebiri e Buyindi bye bimu ebiri Abu Dhabi kwegamba kiba kikula amakulu bongera okwanika obuziina so ekibuuzo kicumbuza nze ndowooza